Olunaku lw'eggulo Mufti Ramathan Mubajje yakakasizza nga bw'atali kintu ky'abasiraamu kyonna kigenda kutundibwa ku nnyondo. Ono wabula yagambye nti ebizibu ebiriwo bireetebwa ekitongole ekiramuzi ekijjuddemu enguzi. Ekizibu kizza olw'okubeera nti judiciary erimu ebizibu right on. Genda ogambe His Excellency President nti atalina ssente tawangula musango kakati mu mateeka mu makooti ezisinga okujjako batono mungu baba asaasi. Naye omuntu neyewaana n'agamba nti nemwe munaagendawo ngenda kubasinga era bunjakunyongeragalamu nemwe munaagendawo ngenda kubasinga ye mulamuzi. Wacha akyogera before katana nagenda mu kkooti. Mufti yajjukizza ekitongole ekiramuzi nga gyebuvuddeko bwe kyayisa ekiragiro ekivvoola emirimu gy'obusiraamu. Kamuyite mukazi omulamuzi n'agamba nti tuwadde injection. Mufti wa Uganda tuwadde injection Supreme Council tebaddeyo kukola any religious function yonna mu Uganda wakuziika oba mawuledi it is prohibited. That was an insult to our religion. Wabula Essiga eddamuzi ligamba nti Mufti Mubajje alina olukusa okuddamu okujulira mu kkooti bw'aba teyakkiriziganya na nsalawo ya kkooti. Era muntyo era amagezi geego ge nalibadde ngamba nti omuntu yenna aba tamatidde yalibadde ajulira kkooti endala esingako eyawulira omusango n'ettamu neewulira ensonga ze nga babazirambise. James Mawanda omwogezi w'Essiga eddamuzi era asabye Mufti Mubajje aleete obujulizi ku buli bw'enguzi bw'agamba nti bufumbekedde mu kkooti. Bw'aba alina obujulizi obukakafu bw'agamba ng'alina oyo gw'amanyi era n'obujulizi nga abulina abuleete, ffe tulina engeri gye tukwataganemu mu ngeri ya ensonga ezikwatagana n'obuli bw'enguzi. Tulina Chief Inspector of Courts asobola okuteekayo okwemulugunyako okwo n'obujulizi obwo, n'Inspectorate of Courts nayo n'esobola okunoonyereza ku nsonga ezo. Waliwo n'ebitongole ebirala ebinoonyereza ku buli yake. Mu ngeri emu, poliisi etandise okunoonyereza ku basajja baayo abagambibwa okukusa Hajji Abdu Kiyimba mu kusala juma ku lw'okutaano lwa wiiki ewedde omutuusa mu muzikiti gwa Old Kampala. Kino kiddidde Mubajje okutegeeza nga poliisi wadde yali etegeezeddwa nga Kiyimba bw'atakkirizibwa mu muzikiti guno bwe bamukukusa ne bamutwalayo. Omusajja abadde yeewerera nti bwensanga mu Mubajje emutta baamuwadde akisesi n'agenda anjira mu muzikiti gwaffe okutamwanirwangamu. Nebamuwa emmotoka liidiga eya poliisi n'ennamba tukimanyi erimu SFC omu n'omusirikale omulala ng'agudde kava ne bamutwala eri ku munaana bamuyingiza paka muzikiti. Gavumenti eno ddala bwebanga ddala poliisi eyo bwefaanana ejja kumalawo obutujju mu Uganda nga mmotoka za poliisi ze zisitula abatujju ne zibayingiza paka we pulesi mu kifo ky'okugira ki obutujju bwe bugenda okukolebwa. Naye tukyanoonyereza tulabe kiki ekyabawaliriza okumuleeta mu mmotoka ye. Emmotoka ya poliisi. Mufti Mubajje yategeezezza nga Supreme Council bw'erina ssente okusasula omuntu yenna agibanja singa wabaawo obwenkanya. Neemugambe ku balamuzi abo. Mugambe ku balamuzi abalowooza nti bwoba Katonda bwakuwa obulamuzi abakuwadde kulya ssente. Teri inchi n'emu ey'obusiraamu kye bagenda kutunda ku nnyondo. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.